Mbadde ngenze kusaba ku kyaki, ngenze komawo ng'oluguudo lwange balublockinze. Baggala baki baziba ekkubo lino? Bagamba balina ekyapa kyawo, ate waliwo court order. Tukyayogera, there is court order egamba nti wano wa opening ekkubo. Mulimu amakubo nga asatu agayitira mu same place. Wetukomye okubannyonnyola, bwe bakomye okwetwala nti tebategeera. This is contempt of court. Bwe baba bamanyi nti court order weeri, lwaki tebagigenderako ate ng'ekyaliwo eri open? Kati bwe approvinga plan wano, court order yagamba babeere nga baguddewo ekkubo, omusango ne guggwa, bagenda kumenya ebizimbe bye banabeera ba approvinze. It transferred the land from Sarapio, is the one who sold to me. That is There's Rubega. an agreement, Sarapio, not Rubega. Oh, they are different. They are different. And the documents are there. Before I did it, I did search. I did a survey. There's a survey report to that effect. Tuzze ng'alina ekyapa era yakitulaga era kyetukolerako. Kati ensonga ezo baba balina ziroopa mu ministry. KCC kyesazeewo wano si kituufu, era nkubira omutangaala sisi ngenda muwandikira ebbaluwa, ensonga za wano zisooke ziyimirire, zimale okugonjolwa mu bulungi obutaliwo musaayi wano. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.